Mukyala Suuda. Omubwati oba omubwati ekyolubuto si nsonga essaawa zino naye nga akimanyi batuulaba babiri bagonjoola ensonga omusajja alye ne ku bintu kasitaani alya ku bintu bw'ati nzawo nga muwadde nga mukazi munnange. Oli ku YouTube channel agaliwo tuula kalira emboozi egw'amakerenda. Alright, ogamba otya mukwano gwange genda maaso n'okuba nti no tulaba omukutu gwoliko gwe guno ogwagaliwo abasidi omususuzi erinnya anateera tukomyewo genda maaso n'okubaako n'ebigambo bye tugamba olunaku olwaleero nina omukyala gwendi naye oyinza oba wali omulabyeko bw'oba tomulabangako then omulabye agenda kukubuuzaako tujja kuba nga tugamba ebigambo babuuzeeko abatulaba mbufu abatuwuliriza oba abatulaba babuuzizaako amannya nze Shifayogge Mukyala Suuda. Omubwati oba omubwati Mukyala Suuda Ben omubwati ze mulina nekigambo omubwati sisobola kusuubira nti akulaba asobola okukikkiriza lwaki okugamba nti yegwe Mukyala Suuda Ben omubwati. Ndi Mukyala Suuda omubwati ku lwansonga bangi babeerayo naye wabaawo ow'ensonga. Yegwe Mukyala Suuda Ben ow'ensonga oba oli awo kuba buli omu amugamba yegwe ow'ensonga kati nange waŋŋaati nze ow'ensonga nange nkyetwala nga ndi w'ensonga ezegeze yagamba yegwe ow'ensonga bwe yaŋŋamba kati ate nga tulabayo ow'ensonga omulala in fact tulabayo ab'ensonga abalala babiri ng'oggyeko gwe ow'ensonga waliwo ow'ensonga ali mu kalina agirwanira then wali ate n'ow'ensonga omulala gwe bagenda okukolera emikolo mu wiikisi ntono okuva kati anti kati ow'ensonga ow'omukalina ffenna tuli ba mukalina lwakuba nti nno tetuvaayo okulaga nti nno tuli ba mukalina kuba akalina eyo tewali ate agituukangamu nange nali ngituuseemu era we baga nti nno tafaali nange nali ndiwaddeko. Suuda Ben yakutwalako mu kalina eyo yes nga tennaba kuggwa. yes ndaba nakati tennaggwa si wekiri tennaggwa emmere yagiyingira tennaggwa. Kati Suuda Ben yakutwala ku kalina eyo yakugamba nti yammwe babiri nze naye kalina yiyo ne Suuda Ben owaayi gwanagiyingizaamu ate gwanagiyingizaamu lwagirimu yagenda gifuluma simanyi. Okusookera ddala tusooke tuwanguye ebintu Suuda Ben gwe wamusisinkana otya musisinkana mutya ne Suuda Ben? Suuda Ben tulina eyo gye twasisinkana nze naye biwanvumuuko nga woyinza osisinkana omuntu nakwana naye weyansisinkana naliko ne mukwano gwange atulina ekifo kye tutuddemu naye najja nemikwano gye nagamba mpita oyo omukyala nampita naneyanjulira netwejjako ennamba. yes Suuda Ben yakwanira wali okimanyi nti Suuda Ben oba yali tannaba yali akyali mu kalinambwayo kayita ak'emasaka yali ali Suuda Ben nga bwali kati saa zino mu bwaserebu bwe mwaka ki wayisewo myaka ng'ebiri. Okay, kati segezaawo ne mutandika okutambuza omukwano gwammwe mpola mpola. Kati Suuda Ben w'omusisinkana wali towulirangako nti nayinayo omukyalo omulala ye teyagamba nti ayinayo omukyalo omulala tayina newuwe tewaliyo omukyala ewuwe wa mukalina oba ewalala watwala abakyala we nawulira nti bagamba nti watwala abakazi wakutwala kale tewali mukazi maka nayo nyumba ya maka si nyumba ya maka apartment kale apartment so kati yakutwala ku apartment bwe yakutuusa nagamba nti kati wano wafuuse wakaawo oba nagamba nti aha tulize ku bufumbo bwa weekend bwomalirizanga weeyongera just nali ŋŋendayo nga wenkolaki nga bwojja bino byojja n'oterezaako kawo n'olongoosa n'okolera omwami n'oddayo kati oluvannyuma ate otuuka otya ove ku apartment
bakutwale mu kalina eno essaawa zino efuuse ensonga kalina ebadde tennatwalibwako muntu naye ffe tugendayo ku site si kukutwalayo nti obeerawo yakutwalangayo ku site just kugenda ku site kulamba kati nga bigambo ki byagamba we mutuuka ku site kubanga kitegeeza abaleese mukyala we ku site kati nga bigambo ki byagamba ate bigambo kikunyumya mbozi nga naye woyinza okunyumya n'omuntu we just era byemwogerako biba bingi si ebyo byokka nti bemba mwogerako byanju kunyumya bunyumya naye nga bwakuleeta takuteekangako mu future plans nti kati bebi nkuleese ku kalina eno njagala kiri ekisenge kibeere kyaffe kino ky'abaana awo temwatuukawo mu kutemeratemera emitendera nti ennyumba eno tugenda gibeeramu naki tekyatuukawo kati omuntu wakutwala ku nnyumba oba bbaawo oba boyfriend wo nakutwala waliwo nawe okyeteekamu nti ddala kituufu nti oba oluusi yange kubanga mu bangi n'alondayo gwe omubwati nakutwala ku kalina oba omanyi nti kituufu yegwe mutuufu so anaze bisobedde n'okunsobera naye nga yali akutaddeko mu plan n'agamba nti kati bebi okuva mu apartment wano we tujja okudda era wenali manyi we wali omanyi kati bikyuka bitya ate ng'oyo omukyala avuddeyo nambwayo naye ng'ate agirinako ettafaali anambwayo ate ggwe nange nali nteekayo naye nga munnange osanga oliri eddene lindako ennyumba ya Sunaben naawe wateekako ettafaali litya kati omusajja asobola okujja n'agamba nti mukwano oba akasawo ka seminti kabulako sente bweziti naawe n'okwata n'owaayo zitali nnyingi saagala ngambe esegeeza kalina eyo eriko seminti wo mungi era kwali kati busaawa y'okugabana nambwayo waanaalemezaamu wali nga naye wateekako ettafaali wateekako seminti g'ogenda kukola otya oluvannyuma kati nkugambe nti naakola ntya katonda ebintu ebisinga yakola ki yabikola kati simanya ndowooza ya musajja kikyalowooza nakikyazzaako kati awo waliwo ebitayamba nti okuvaayo olwanirire naawe wegambe nti ennyumba yange kiva ku ndowooza ya musajja naga nti kati ngenda teekamu gundi oba gundi kati nze Mary kyeyakola sisobola kukikola ekyokuvaayo n'ogira ekyokuvaayo n'olwana n'okola otya wano sisobola sure kati ekitegeeza gwe kalina ogenda gireka egende bwetyo kasita n'agirwanirira naye mukazi munnange kati singa nambwayo alwana n'agizza mu mikono onaagenda naawe n'ofunako she oba kale bakweko kalumu oyinza okusula tekisoboka naye katulinde gye binaggweera tomanya wakati awo nga byonna biri mu kugenda mu maaso wagenda maaso n'okuba nti olaba nambwayo gwe omutima we gukubira si bwe kiri wegumala okukubanga olaba enambwayo alwana wakubirako ko kusuuna Beni omubuuza ki ekigenda mu maaso namukubira naye teyankwata teyakwata yategeera ndowooza nti nno mbitegedde ezegeza ebbanga lino lyonna Suuna Beni toyogera naye ate ku apartment toddangayokko ate nzireyo nkola ekinatuula nempumula maama gwe ekitegeeza gwe toyina bbuba si bwe batebalwanira omusajja bamulwanira bate omusajja kintu waliwo obukodyo bwoyinza okukola okutereeza omusajja kati bwe buliwa era lwaki kusuuna Beni gwe tewabukola lwaki gwe tewabukola kusuuna Beni okola ati okola obukodyo okulaba nti omusigaza mu mbeera anti kati essaawa zino ne Suuna Beni tannasalawo nti nno Mary yagenda okubeera mu nnyumba okyalina essuubi nti okyasobola okudda tomanya tomanya ensekeza nambwayo gyali yeetegeke essaawa yonna ojja era essaawa yonna
omusajja omukima ababiri we babeera ebiseera ebisinga wabaawo wokusatu ajja kitegeeza gwe ebbanga lyobadde ne Suna Ben mubaddewo nga ababiri mummwe wasobola okubaawo wokusatu asuubirwa obajja nga olaba Nambwayo alina oyo yasooka ate alina ne gwasuubira okujja ntegeeza abato gwe tuwali tonnafuna tulyamugema tunalifuna olubuto lwa Suna Ben walufuna nafunako olwasooka ne wabaawo ebyabaawo wakati wange nze naye kati awo nenfuna olulala era lwennyina kalina eyo kalina Nambwayo ze ndowooza kati naye agireke oli lubuto lwa Suna Ben naye nga ye yakitegeddeko nti oli lubuto akimanyi bwe wamukubira essimu n'atakwata wagezaako okumunoonya mu ngeri endala yonna okulaba nti atleast omutuukako n'omubuulira embeera gy'olimu nagezaako like nemukubira oluusi amasimu naye kasita ategeera nti nze esimu ze simu ozikuba azikwata eyange takwata naye wenkozesa y'abasista bange asobola okukwata naye tawuliriza bigambo biwera naye kyolubuto kyo Suna Ben yakimanya nti olina olubuto akimanyi kati bw'amala okukitegeera yakugamba ki era mu ntandikwa byali bulungi naye bino ebya Nambwayo byasinga okuleeta obuzibu naye kenyini neyekyawa oba yekyawa nga y'omuntu oba kiki awo simanyi wakati ng'olina olubuto kitegeeza olina okutoba ennyo okulaba nti obeera mu mbeera ntuufu ne taata w'omwana Suna Ben wagezezaako okugenda ku New Vision bukedde gyakolera at least otuukewo wabanga essimu aganyo zikwata omulabeko butereevu mu gasimbagano nga ye mukulu kuba n'obudde bwabeera ku mpewo obumanyi oba omuwuliriza wagenzeko ku mulimu wakolera at least omukakasa nti ndi lubuto lwo nagendawo okwo ku Bukedde naye naŋŋamba nkyali mu bize gwe mukyala we nga gwagamba nti ali tujja kwogera yagamba alina bingi ebyokulowoozaako kati ekyolubuto si nsonga esaawa zino naye nga akimanyi nga tuli awo still tukyali ku nsonga ya lubuto kubanga lukulu nnyo nnyo waliwo ab'eŋŋanda za Suna Ben abakumanyi pozi nayogerako ne maama we mukyala Kayondo naye tamanyi naye takumanyi maama naye nga nayogera naye ku simu bwe wamugamba nti maama nina omuzzukulu wo gwe neetisse ye yakugamba ki oba tewabimugamba watya okubimutunuzaamu saamugamba bya lubuto maama tewamugamba bya lubuto wakyerekeranga kyama naye kati gwe wamukubira wamweyanjulirangaani era naye yaliwo nenjogera naye wakubira maama nga Suna Ben gyali nga waali wano nga oyinza kayogerako ne maama nenjogera naye muba mukwano olukundo nga lukuze gwe ne Suna Ben mutuddeko awo ekiroovu kingi ko Suna Ben yogerako n'ennyazaalawo nenjogera naye esegeeza maama erinnya lyo bwaliwulira alimanyi bulungi wamweyanjulira ndowooza ate olowooza nga wayogerako naye maama nno naye akaseera we katuuka n'ozaala omwana wa Suna Ben n'asigala ng'akyakuyisa mu mbeera gy'oli mu kuyisibwamu kiki ky'opulaninga ekiyinza okumanya nti kinaddako mu layini efaananako bwetyo tewali nnyo kyamaanyi just otegeera nti kuba kutomera abakyala bonna batomera notegeera omwana kasita ategeera nti gundi ye taata we awo omukazi oba olina okweya kuba sinza abasoose okubeera single mother so okubeerawo wanyambako school fees oba ku lenti oba ki tujja kubaako engeri gye twogeramu sisemala amusuubi wakati ng'ogamba kyalo nti naki essaawa zino waliwo obuyambi bwonna bwogenda maaso n'okuba nti ofuna okuva ew'omukulu Suna Ben obuli mu kuyambako ng'olubuto olumanya ebirujjirako
waliwo ko obuyambi bwoli mu kufuna essaawa zino? Ayina sister wange waliwo yamuteerako ko $5,000. Ekitegeeza Suuna Ben musajja wavunaanyizibwa just bantu bamutaddeko buteesi kibeera tugambe wabuvunaanyizibwa nga ye omuntu naye ku ky'abakyala abakyala bavuddeyo nga bangi kati awo naffe byatusobera oba mwenzi oba kiki simanyi oba bamuwaayiriza wetuddayo ku kyennyumba ogambye nti naawe olina ttaffaali lye wateekako webakeera ne bakubuuza obukakafu kuba at least oli omukyala kukyapa kwali okimanyi nti nno nambwayo kukyapa essaawa zino kwali gwe bakwayo ne bakubuuza nti nno kyekiraga nti wali olina ettaffaali lye wali otaddeko olina kyosobola okulagawo nti nno oba lisiiti yiino oba embeera yiino oba ki tewali naye ebbanga lino lyonna lyobadde Suuna Ben abadde takupangisizanga tugezewo yakupangisiza naye nga mumaze ebbanga ki nga temuwuliziganya completely okuwuliziganya ng'abantu myezi 3 kati emyezi 3 ani abadde asasula rent ow'ennyumba weyakupangizi anti kwaliko ebbanga abadde tanakupangisiriza bbanga ddene like kubanga mbadde mbuuza nti kati essaawa zino ennyumba wogenda maaso n'okuba nti orentinga onansonyiwa essimu nadde nagireseeko sorry mbadde nkubuuza nti essaawa zino wogenda maaso n'okuba nti orentinga oba weyakupangisiriza ani asasula rent obanga omaze emyezi 3 bweddu nga Suuna Ben tomuwuliza kati ani akuyambako ku kya rent ntetenkanya nganze ng'omukyala ne bw'onaazaala tewaabeewo mbeera yakutetenkanya still mu buufu obwo era wekinaaba kiganya waba yampangisiza lenti nga mungi nja kufuna ennyumba nga yalayisiko wenaaba nga ebbeeyi wooli essaawa zino nga wakule ennyumba ya sente meka gyakupangisiriza yampangisiza ennyumba ya $45,000 yakupangisiriza ennyumba ya $45,000 kati $45,000 gasobola otya essaawa zino okubeera nti kati essaawa zino ennyumba mwe yakuteeka ya bbeeyi nnyo ate ng'essaawa zino tokyafuna rent situzijjawo ezipangisa like ezisasula rent wooli ennyumba ya $45,000 apartment mwe yakupangisiriza temwayinako nteekateeka ng'abaagalana ez'omu maaso ez'ebiseera ebijja teekateeka nga ki ate omuntu watuukira okupangisiriza apartment ya $40,000 kati weba enteekateeka gyeri kati enteekateeka era eba yayiika tewaba nteekateeka kati gwe watawakkala wakkiriza kati wotokkiriza ku kiriwo oba onookola otya essaawa zino tulabye mukyala munno Mary Nambwayo simanyi mwali muwuliziganyizaako ku simu ne Mary Nambwayo wamukubirako twayogerako mbozi ki yali mu kafuba ako byali byaffe ng'abakyala omukulu gyali abeere mugumu akimanye nti mwababiri mwabawuli mwawuliziganye nako n'okwogera ne mwogera ku simu twayogera nga mwogera ku ki mu mazima amatuufu ebyokwogera tebibula ezegeza alinde ekijja Suuna Ben alinde ekiddako mu maaso kuba gwe ne Nambwayo mwagenda maaso n'okuba nti era tukolagana kankulage olaba bye twogera si yene namba ye atulaba kyatinjirabyeko sikirabanga nze kati ate naba n'okwogera mwogera buli lunaku
kati gwe n'ennambwayo mbozi ki gye mubeera mu twogera ng'abakyala tukyale tugenda okukola ki ekiddako wakati nga mwana muwala nambwayo ali mu kuyisibwa mu mbeera gy'ayisibwamu ekisinga okuba ekyennaku nti embeera gy'alimu naawe gy'olimu yeetisse olubuto olwa Suuna Ben naawe weetisse olubuto lwa Suuna Ben esaawa zino wakati nga muwuliziganya bubaka kiggwe bw'owadde nambwayo naddala walabyeko by the way tusooke twogere ku kyasikaali walabe ku mbeera eyabaddewo nga asikaali alumbye ewa nambwayo agenda maaso n'okubanga amukasukira ebintu si kulumba kuba bwabeera bwe mulimu gwe okyogerako ki era oba kubanga gwe yabaddewo okukola effujjo erifaananako bweri wandikoze kati oyo asikaali omulaba yekkakanyeeko akakkane nga ye kuba byakola tebijja era nze nabubaka bwempa nambwayo atuule anyweze simuwagira kuva mwago maka mbwagafulume esekeza naawe oba kubanga wafuna omukisa nga gwali mu kalina eyo wabadde tota ekisooka alina omwana ate obulumi ffenna tuli bazadde obulumi bwayitamu alina omwana ali lubuto kati esawa embeera gyayitamu si nnungi ate bamuteekako stress bayinza n'omugyamu olubuto ne luva ebintu bye bamukolakola ebyo si birungi ngoloza sikaali byonna byali mugenda maaso n'okuba nga akola omukulu Suuna Ben ayinza okuba abiinamu omukono simanyi kubanga nawulidde bagamba Mary ng'agamba nti nno oyo omusajja alina ebintu byakozesa asikaali butali nnomo bulungi sisuubira nti Suuna Ben ayinza okutuuka okukola ebintu ebyo kubanga byali byava mu mawulire era nga tebikyalimu ne tulowooza nti nno oba oli awo biwedde naffe tufuneko obuyambi eri omusajja waffe atereere taata w'abaana naye ate twagenza okulaba nga asikaali akola ebintu ebyo ng'abikola ate mukazi munnaffe tetwakisanyukidde mwembiriri gwe n'ennambwayo mwagezezaako okugendako mu b'amateeka tugambe kati ensonga ziteekako mu mateeka mu bufo okufaananako yagenda ki kye yajjayo ng'omukulu yateekayo ssente tebamuwuliriza bulungi mwalimu embeera y'okugulirira kati ate gwe tonnalabako mbeera yonna nti wagenzeko mba amateeka okwekubira omulanga oba gwe okyali fayini wooli omutima gukyali mugumu nze nkyali fayini sina ensonga lwaki ngenda mu byamateeka omusajja namwefunira teri yamunkaka so agenda mu ebyo ezegeza gwe tolinaamu kwejjusa kwonna nzala akaana nga Kasuuna Ben omwana ogenda mutuuma linnya omwana ogenda mutuuma linnya ki kubanga taata ye temuwuliziganya ekitegeeza kyemmanyi tujja tukatuwuliziganye bino ebintu si bakazi bangi babiyitamu ate bayombagana ne babbaabwe kati siga nti bw'oyombye n'omusajja oba ne mufunamu obutakkaanya omukazi eyabuulirira tekigenda mu gundi mu mateeka oba luddawa otuula bulungi n'oyogera n'omwami wo ne bitereera ensonga ne ziggwa era kyovola nga n'oyo muganda wange mugamba yakola byogenda mu bintu ebyo oba ebyo ebyamawulire oba ebyo ebya poliisi oba ebyo ebya mu kkooti ebyo tebiyamba tuuze musajja we batuulaba babiri bagonjoola ensonga omusajja alye ne ku bintu kasitaani alya ku bintu bw'ati nze awo nga muwadde nga mukazi munnange era nze mulinze kasita namulisa ku bintu ajja kuba takyalina busungu ekitegeeza ekikyaleesa obuzibu ono kulemera bintu kulemera mu bintu kukozesa maanyi mangi abasajja tebaagala bintu by'amaanyi mangi esegeeza nambwayo alina kukkakana ng'omukyala
amusendesende alabe ng'omusajja ayingirako mu nju. Si buli kimu nti mawulire, buli kimu mawulire, asikali anvumye mawulire. Esekeza gwe towagira kya Nambwayo kuba nti buli kadde abeera mu mawulire. Ekyamazima sikiwagira. Atula kakaneko yenna ye stress nze takyalabika bulungi yenna ate nga yali kimyulo omwana omuwala omuto bw'atyo. Ekirungi gwe owuliziganya ne Nambwayo. Njagala kukubuuza kuba gwe oyinza oba okimanyi wagendanga ne ku sayiti eyo. Wawulirako ku paperwork w'ennyumba eyo olw'ensonga kigambibwa nti ekyapa kyekisinza oleeta obuzibu essaawa zino. Era ekyapa ekyo ti mwana muwala Mary yakola olukwesikwesi n'agenda ku kyapa erinnya kakana bu nga kwali. Oba okitegeera ku kyapa ky'ennyumba eyo awo weekoze eki weetudde. Gwe ki kye wawulira kuba wali ne Suna Ben n'owulirako ku byekyapa n'empapula z'ewantu awo? Ebyo byekyapa nze era Suna yaŋŋamba ekyapa kiri mu mannya ge. Kati asobola okugaa nti ekyapa kiri mu mannya gange ne mukazi wange. Ekyapa kiba mu mannya ga Suna. Naye nga kyo wakiwulira nti nno Nambwayo yayiya enkola yonna ne yeeteeka ku kyapa. Nabiwulira. Era waba yabikola byebyo nsonga lwaki omusajja atabuka. Abasajja tebagala nnyo bakazi bagezi nnyo. Tebabyagala ebyo beera fala. Omusajja ajja kwaga naye kasoyitiriza obugezi. Ekitegeeza otenda Nambwayo bugezi. Mugezi kintu tekikoleka ekyo. Bw'aba yakikola mbukujjukujju. Tekikoleka. Naye nga kati osobola okumuwagira okugenda mu process ajjeko erinnya ku kyapa ky'omusajja. Oba agenda. No, owagira Nambwayo okwejja ku kyapa akyettakkuluzeeko kusigaleko erinnya limu Suna Ben amukwasa ekyapa kye. Ekyo kyokiwagira. Anti awo kiba kikuba Mary. Pozi nga baddinganye mukwano ate nga babikoze bonga bo. Emabegako twawulidde nti badde bakwataganye. Era nange namusindikira wano gundi naye baganga muli bulala munnange. Ng'obalaba gundi ne profile pic nga taddeko Suna. Nga muli n'owulira otya? Nengaba nze omanyi nnina omutima ogwagaliza bambi. Ate n'ekirala omusajja oyo waba serebu. Abamulaba ababanje. Kati bw'asalawo n'atongoza mmwe nga bana. Ate kirala nze ndi Shifa. Shifa tuli basiraamu. Bw'atutongozaayo nga babiri si bana. Nze naye kiba tekikola bulungi. N'omanya nti kati kaatali wano ali wa Nambwayo. Omutima gukubeera mugumu. Kuba nti osobola kuddira ate nga ffenna twagala buyambi. Ate odde mu mawulire okube mukazi munno ng'ate mwenna mwaba mwagala buyambi. Kati ate kitembuuza gwe walaba nga azzeemu okubanga bakwatagana bulungi Suna Ben ne Nambwayo. Tekyakunyigaamu yadde eddakiika emu. Tekyanyiga ku lwa nsonga nti oli taata wa mwana we alina kyalaga. Naye kati ate kijja kityabba okuddamu ate ne badda ate mu mbeera kati empya. Nawulidde bagamba nti Nambwayo apostinga vidiyo nkadde. Wenawulidde bagamba naye Esegeza ali mu kuyinginiyalinga just kwongera kuteekawo mbeera kuddamu kulowoozebwako nabeera mu ate era siwe batyo walina okikola. Ate opostinga bikadde postinga ebipya. Omusajja munyonyogere awo. Tugenda mubbako omusajja tugenda mutwalira ddala. So ekikwatagana n'ekyapa gw'oliyoke kibeere mu mannya g'abali. Gwe Suna teyakusuubizaayo kugulirayo yadde akataka oba akantuko n'obuyinza n'okuba nga tuli wano nga naye olinayo goloofa gye baakuzimbira nga naawe onaatera kulwana mu maaso awo. Nedda. Gwe tolinayo kantu nakamu ke wali oweereddwa. Yeyo ennyumba gye tubadde tusuubira nti tugenda yingira n'omwana wange. Naawe wadde okugenda mu kalina nga mugenda okuliza omwana. Nalabyeko Fifi the Queen mukwano gwa Nambwayo nnyo ate nga naye yali akolera mu kampuni emu Suna Ben mwakolera.
yavuddeyo ng'alina bingi nnyo byayogera ku mbeera eno mweyagenze maaso n'okuba nga alabulira n'ennambwayo n'amugamba nti yegendereza sikaali yandi mu obutwa mu buufu obwo nti newakaawo alina okwegendereza ennyo ebiriwo biyinza obutaba byangu eri nnambwayo maaso awo era ne basekera babeere kati batono bw'okirowoozaako kyekyo subira nti nambwayo wakati mu bino ebigenda mu maaso ayinza n'obifuniramu obuzibu obw'amaanyi ddala era okimuwaako magezi kyekyo kuba naawe singa gwe obadde awo nnyini alina kwekuuma ye nga ye omuntu oba ne bamuwaayo oba n'afunayo sikaali omulala nga bakolagana bulungi oyo abatabula n'avaawo anti oyo omukulu ye yamuleeta anti awo ekizibu tewali enkwatagana weebaawo omugamba tufuneyo omulala ate ye enambwa yagamba nti bayogerako ne Suna Ben n'agamba nti omusajja ali fayini talina buzibu asikaali ate ono atugamba nti akola effujjo kale kwegamba tutegeera kiri wakati awo kati twogere ku mukolo omukolo gwengedde omukolo si gugwo sibeera nsonyi ogamba nti si gugwo omukolo Suna Ben gwagendako gugwo tuyinza okubeera nga tuli wano nga tulina omugole agenda okwanjulibwa netandika okusamwasama n'ebigambo mbu bagenda ku mugolo kumbe ke kanyiriro kano kenda booliko nga weetegekera bugoli simanyi ebyo ebyabagole sibinabiwulira tolinayo mukolo gwe mutegeka wammwe ogw'okwanjula mu maaso awo ezegezo omukolo si gwagulimu omukolo guli luddawa Suna aba asaaga kusaaga Suna Ben talina mukolo gwagenda kukola Suna aba asaaga ojja kuyita okusaaga kambuuze omukolo ogugenda obaawo kuba nambwayo taguliimu kati gwe ogamba nti nno teguliyo kitegeeza naye toguliimu esegeeza waliyo namba mmeka 3 katumulinde mumukole ki tumulabe tumulabe munaamusanyukira essanyu liba liddawaabo kati wemukizuula nti yalina lwabalongo kuba kati oli alina lwomu naawe lwomu kati olinazuula nti omugole alina ye lwabalongo kyekigenda okuddaka kazaala balongole olaba bwanaaleetebwa namba ne bamugamba afulume kati omugole tuleese muto waatazaale nga tumuzayo nga bamuyingiza nga bamufulumyawo ate awo nange mba mukambwe ennyo ng'omugole ajja obuzi atutema ennamba kale ate awo mba ndi ku nambwa mba simuvaako kati omugole nga ajja ayingira ennyumba eyo kiba tekigatta kati Suna Ben ayinza okuba nti akulaba eddakiika eno bubaka ki bw'omuweereza ku byonna nga we tuzze tubyogerako okuviira ddala ku ggwe ku nambwayo ku mugole ku nnyumba amawulire agasusse kati kuba ye Suna Ben essaawa zino si butali mu nnaku yammwe gye mulimu ali kuba guddiikudde omukolo gwo gwengedde era ffe twetegese kuyiikirwa masala n'okwambala amakazi go tugenda gambala sijja kulu toka nti nakuliddemu olukwe go tugenda gambala bubaka ki bwoweereza Suna Ben nga yeetegekera omukolo makeke gaggadde gwe tugendako kati bubaka ki bwemba muwa oyinza omuyozaayoza ku lw'omukolo semakolo tujja muwozaayoza nga tugulabyeko onamuyozaayo n'ekirala atereeze bakazi be bonna be yazaalamu abaana kuba mpulirayo bonna abalala bangi abatereeze abasaanidde okuwa obuyambi abawa obuyambi n'oyo mukazi we Mary amugye mu mawulire bave mu mawulire bagende babeere eri bakuze baana kubanga ebintu ebyo bye balaba mu mawulire abaana tebigenda basanyusa taata agoba maama mu nju maama ayogedde kino ku taata si birungi so
ebyamawulire tebigenda tuyamba ffenna ya Mary waba ayagala omusajja we batuule babiri bateese wali kesa akugambye omukyala Fifi the Queen yali agamba juzi nti Mary Nambwayo yakola kinene nnyo okuba nti akyusa obulamu bwa Suna Ben n'amulaga Kampala n'amuyigiriza ekibuga n'ebiringa ebyo gwe tewaliiko ku ttafaali eryo eryateekateeka omukulu oba gwe wasanga biwedde ku layini eyo wasanga omukulu kati alinga bwali mu layini wano wamusanga ali ku muzuuli saana kale obubaka bwe obujja okusembayo nga tuva wano obubaka bwe obusembayo eri abalabi ffe tweyongereyo tukusiibule tunaddamu kunoonyaako olulala abalabe abatulaba mwebale kutulaba nakutuwuliriza nange bansabire ku ssaala ozaale osumulukuke bulungi n'omusajja mpa obuyambi akomewo gyendi kuba nze mwagalayo engayo omuntu mwagalayo engaye atulabirire nga bulijjo watulabirira esekeza Suna Ben ebigenda mu maaso byonna gwe tebikuyigudde ttama omwagala akomyewo kyekyokka teri musajja w'omu ku nsi eno teri newonootambula era ekyobwenzi mbu omusajja yayenze nze sisobola nakitwala waka mu nsonga nti maama nvudde mu bufumbo omusajja yayenze sisobola bwayero yongera kunywera bunywezi omanyi baba bangi naye kubeerako omukazi aba balina bangi naye omukazi oyo ye yaba amumanyi nti kati ono angattako kino ono akola kino ne bwekiti kale olunaku olwaleero mbadde n'omukyala Shefa ebigambo ogeze maaso n'okuba nti obiwulira sijja kugattako kirala obubaka butuuke gye bulina okutuuka ate woba obufunye don't feel offended butwale nga wobufunye obugjemu ekyo ekikulu bwenna bwe bulina okuba nti butuukako nkimanyi nti nno butuuse mubuufu obwo abasiddi omusunsuzi lyerinnya eryange agaliwo gwe mukutu kwe tuli genda maaso n'okuba nti olikinga vidiyo eno Rukia yabadde ku camera. Thank you so much.